Etaka lino liweko yika bibiri asatu mwenda nga lilika abatuuze abasoba mu 1500 nga balina obuzibu obuva ku bannannyini ttaka aba famire ya Yohana Kabiswa abatakkaanya mu ngabana nga kye kyaviirako okwagala okusengula abamu ku batuuze ate nga abamu baali babasuubizza okubawa ebyapa ng'ensonga zibadde mu kkooti ngira gye buvuddeko yayisa ekiragiro obutabaawo kiddamu kukolebwa ku ttaka lino okutuusa nga bakkaanyiza. Kino kyaleete RDC Jemba okuyingira mu nsonga zino ng'olukiiko lwetabiddwamu abatuuze ab'ebyokwerinda ne bazzukulu ba Kabiswa nga bakulembeddwa Mayinja Godfrey nga bayambi bako Haji Muhammad Kamoga. Bategeezezza nga bwe batuuse ku nzikiriziganya okumala okusika omuguwa nga Kamoga annyonnyodde engeri gye bagenda okutambuzaamu omulimu guno. Mwenyeo mwage ibanga ya mwenye vitira kwa kwa bako lebiya kwa hivyo ya kabiyona nyo kwa itapa chimu chisi nga wako wa mwana itapa chimu wa jiriko mwuko omu kina sinu za punda ya nata mwte mwfrubi kenda kuzayo ya kuzayo na wakini mwuzele tukendo kusigazi. Aradi sarabuda batuza obutakiriza muntu yenna okubali mboko ese kitundu ku kibanja kyabwe watali kusoka kuba wabyapa nabone bamusima kugonjola ensonga zino ezibadde zibasuza kutebuke okukanya okwaliwo okwasooka tukujja kukyusibwamu bino ebibaniwedde kujja agenda muki tetwasaagala ate mbawulire nalina ekm bajjako kati naisikiriza ngatu siza mabega anagano ito njagala kibabulire walanga kamugasoro kugamba kusibwa cha tugenda kukola emirimu nola banga balina muku kwogera nga lubite line yali asobola kulinnya waalinnye okwebaza ku lwekyo kubanga kibadde kinene akakatonda. Ate Steven Mugume ow'entuusi mu disitulikiti y'e Ssembabule asobeddwa nga alumiza William Tumwine yamuguza ettaka ate okuleeta abavubuka kati abamukolako effujjo omuli okutema ente ze emiti n'okumutiisatiisa okumutuusaako obulabe. Ono juzi nga 19 yaleeta abantu ganga njiyita ganga like terrorists balina amajambiya balina amafumu bazze mulabye emiti baagitemaatema yona eri wansi bali mukwokya manda ente zizino bazimenyaamenya ne bagobe ente zonna twalina wano ente 212 records tuziyina videos tuziyina. Ettaka erikaayanirwa liwezaako yiika 200 nga Mugume agamba nti yaddukira mu kkooti mu mwaka gwa 2013 neeragira beeru ensalo zaalyo ng'enjuyi zonna ezikaayana weeziri wabula nga Tumwine teyaliiwo nga waliwo abakuli ya poliisi omupunta wa gavumenti ssaako n'abantu abalala. Era njagala okusaba ab'obuyinza bekikwatako era kuviira ddala ku Fountain of Honor. Your Excellency, how long are you going to deal with these capitalists? Agamba nti mu Mei wa 2016 mulamuzi Julius Kaitidima yawensala ya kkooti ku nkaayana z'ettaka lino n'ategeeza nti ettaka yiika 200 ku ploti namba 29A lyali lya Tumwine lisalweko liweebwe Mugume ng'endagaano gye baakola bwe yali egamba. Omulamuzi nti lyali lya Tumwine asasule Mugume obukadde 200 olw'ebisago ebyamutuusibwako naye Mugume alumiriza Tumwine okubiziimuula. The High Court in Masaka granted us this land against Tumwine. So we are appealing to those authorities, the security organs. Please come to our rescue when we call on you. Tumwine ayogerwako tugezezaako kumutuukirira okwogerako naye n'atwesamba era ekididdetazeemukwata simu.